nakowa fakina abantu bakuno tebalina toy mubeerawo mutya simanyi kibabuuza ekintu ekyo kinhaidinze nnyo tewali toy wama n'ennyumba nziraba zine waliwo ezimu zirinako bazimba naye nga toy teri toy lwaki gavumenti yabeerabira bapama basuula mwala ekintu ekyo bakola batya kinyiziza nnyo bakola batya basuula mwala era sigenda kyayidinga okyakuba basuula mwala nga tekibi ekyo tebamanyi nti koreda gyali wadde bakyali ku bya covid ekyo sikimanyi omulanga sobola okuba butereevu abagaye bannange ekyalo kye tulimu bakiyita gundi kisango mu disitulikiti gundi mugombolola gundi toyi tewali bagambe osanga te obuzinza okutuuka naye oŋŋambye Ruth Nankabirwa muganda abatuuze ab'omu kito Roast City mbadde nsaba tufune omukulembeze omutuufu ayinza okutweyimirira ku batuuze abali ku kyalo kuno tekuli toyi bannange tugenda kulwala tugenda kufa bubi nga tetukyakabira covid ate tutandika okukabira enkebuka Bulamu bugamba butya soko buze kuba tulaba gye bali eyo ababe banyabo mbalamusiza nnyo yes tukozese kamera eno wano yasa muganda wa Kigongori gino sister wa MP Nankabirwa yes soko leka tugende mpola Nankabirwa ono mbaka wa parliament yes sister yakavaako abainimpi bamuwangudde ate gwe ngobera side no bane ejabeera nze nzalibwa ku kyalo kuno ne kino ekyalo kyali kyaffe bakita batya mpozi kito eno bakita Roast City naye nga nze nzalibwa mu kito kyalo bakita Roast City linnya lyakyo eno kito Roast City eri kito gwe gyozalibwa ate Nankabirwa ye omumanyi togambye oli muganda we gwe amuddako ye mukulu wo no the first ready from my mother dad yes mama tata wo ye mukyala gwe yasooka same mother and same father n'oluzungu olumanyi bubi nnyo banefa batalumanyi lwo tukoze tutya obulamu bugamba butya naye life is good nkulabe ng'otema dance wali mu video y'omwana nenga babanaye yes I thank you because you've come in this maybe you came in this village village yes yeah I thank you for coming you're welcome and you meet us we've been here for your behavior was not bad yes seriously the behavior was good even you even me yes and you entertained us very well I saw you there you were dancing seriously I don't struggle my life when I see my heart when it's going to be struggled you just live a simple life you just enjoy the life you take only water you take only water nothing else no alcohol only water is enough for you not so even though alcohol in my time you take sometimes and you feel high Okwogera sokali according the behaviors they are taking me that's why I behave like that you even went to school I wanted maybe I think you even a degree holder no you're a degree holder I heard that you're a nurse. You're a doctor, you're a nurse. I have already finished my studies, business studies. So what did you from Chambago? University. I finished all. But my dad died. Oh, that's very sorry about that. But your mom, let me think your mom is still alive. But the family of our father doing the bad things on my life. Oh, very sorry. They started. So how comes you? They started
first. Mpola. Okay, They started selling the land of my father when they have not. They have sold the land. Yeah, they sold the land. Sold the land. But the land was part of the land because we have so many lands. No, please. I got mine and I have me and my twin brother, which is lost. A twin. Oli mulongo. Yeah. Because your twin brother is not alive right now. Yeah, he's not alive. You are Nakato? I'm Nakato. You are Nakato. Not alive. He was okay. Yeah, Waswa. How comes you are in Lost City? You are this side of Lost City. Lost City was ours. It was your village. This land was my father's land. Oh, the whole village. My brother sold this. Very sorry. To who? Sold it to who? Given the brother the things to sell. He's the one who had the title of this land. And he sold the title. A brother? Yes, your brother. I don't know. You mean your twin brother? No, I don't know the person who has those things. But the brother, the one who sells. I was very sorry about that. Okay. And there is another land. Let's talk about this video shooting of today. Okay. We talk. Obulamu butambuza otya no wansi gy'oli mu Lost City. Ebintu bitambula bitebito birabooja. Kino tekyandibadde kibi. Katudde mu Luganda. Mu Luganda katono nnyo. Tekyandibadde kibi. Naye kyembalabyemu. Ufa abaza abagenyi leero oba n'abantu abalala. No. Ababaddewo. Abazze olwaleero. Kati mu abazze sisobola kubalabako kizibu. Because new visitors. Kati ekiringa ekiriwo abantu bakuno tebalina tooyi. Mubeerawo mutya? Simanyi kibabuuza. Ekintu ekyo kinhaidinze nnyo. Tewali tooyi wama n'ennyumba nziraba zine waliwo ezimu zirinako. Bazimba naye nga tooyi. Teri tooyi. Lwaki gavumenti yabeerabira? Bapama basuula mwala. Ekintu ekyo bakola batya? Kinyiziza nnyo. Bakola batya? Basuula mwala. Era sigenda kyayidinga. Okyavu basuula mwala. Nga tekibi ekyo. Tebamanyi nti koreda gyali wadde bakyali ku bya COVID. Ekyo sikimanyi. Omulanga soka okube butereevu. Abagaye bannange ekyalo kye tulimu bakiyita gundi kisangwe mu disitulikiti gundi mugombolola gundi tooyi tewali. Bagamba osanga tebuzinze okutuuka. Naye oŋŋambye Ruth Nankabirwa muganda. Abatuuze ab'omu Kito Lost City mbadde nsaba tufune omukulembeze omutuufu ayinza okutweyimirira ku batuuze abali ku kyalo kuno. Tekuli tooyi bannange tugenda kulwala tugenda kufa bubi nga tetukyakabira COVID ate tutandika okukabira enkebuka namwe mwebereremu. The fact gwowobeere wakatoyi yo giina gwe nga gwe oba olinze gavumenti ekuyambe nawe. Sebo nagula mabuye. Mabuye kyeki? Kabembe. Anti gondere tukusanze eno. Kati lero kyo gamba. Tusanze eno kubanga maka ga kitange wali wagulu. Yo weeri yali chairman. Yali chairman. Amasutu. Bali bayita Salongo Kabanda omumanyi? Salongo Kabanda eri nyambadde nga ndiwulira. Tuuka okuba boda awali gate ya. Yali wayiro situ. Mwami Kibiro yamuddira mbigere. Ebyo sagala kumanya. Ne yo gyeri ewo yantu oyinza okunenya abatuuze abanenga naawe era wennyini ewaka. Oyagala kujja waka waffe bwoba oyagala ng'okya buuza kumanya waliwo okubuuza ng'oyagala okudirectinga nawe ojje nkutuwale. I can take you right now. You never know, you'll get time and we go there. Kitomanya time will come one day one time. Lino liddawa linekubo bannaye mwebale kujja ate Mukama abongera omukisa. Oyo mwanyina azazaalibwa Bambogo. Omwana gw'olabye ayimba mu kayimba sooka tuddeko sayidi eyo. Omwana oyo mulungi nnyo n'oluyimba lwakubye sinza duddamu. Omutegedde ye erinnya abadde ashuutinga oluyimba? Erinnya nditegedde mwana wa Mbogo. Bamuyita ani? Unless olyerabidde? Ndyerabidde. Ate akayimba ko kategedde erinnya? Mbanga. Bakayita Mbanga. Mbanga. Okitegeera? Mbanga. Osobola okuyimba mu kovaasi yako? Era Mbanga. Simanya kye ngenda mukolera. Kubanga akubye oluyimba lw'Embanga naye nga buli aginywa. Embanga kye sigitegeera. Wabula kye njagala kye mba munkolera. Muleete abanywi b'enjaga nabo tubakumemu oluyimba. Lwaki bo temubaleetera oluyimba? Embanga banyi ba mwenge. Kika kya mwenge kiki?
Embanga. Ndabye nga bamayirungi by the way. Abazze obembanga kika kya mayirungi. Maybe oba kibadde kyegatta. Nga kitwalaganyiza wamu. Nabo bakitegedde nga bagikozesa. Embanga. Embanga kisi kitegedde nze sina kitegeera bulungi. Kika kya mwenge, kika kya njaga, kika kya mayirungi, kika kya abantu. Maybe ekintu ekyo kiyinza okuba kitwala abantu bangi. Nitubuulire. Nga muni wabaluwa n'abaluwa. Nembadde saagala bantu banywanjaga by the way. Yadde ebintu bye tubikola naye nga nze ndabanga se byandibadde. Ate omwenge otubisi nabo tubeetaagirako ddala abanywa otubisi. Tubagala nze nkumanyi toyagala mwenge. Togwagala gukunyira bubi. Togunywa. Naye nga ani asinga okunywa omwenge? Kati mbuza kirala atudde ku point mbuza by the way mbuza. Omwana musabire obuwagizi. Abantu bagamba akayimba kakabi abano mwana omusabire obuwagizi. Kati ekintu ekirala ekiddako kiyinza okubeera ku bakyala. Abakyala bano balaba omwami wasobola okulekera 2,000. 2,000 ezo n'ozinyiigira. Nenga tewaliyo gwebataziwadde. Anoonya nga talaba ku ssente wadde 10. Yempo waliwo nawulidde bakuyita senga oli senga sayidi eno. Nawulidde bakuyita senga nga akuba omuziki senga ng'otabusaawa. Oli senga sayidi eno abaana osobola obbako kyoba waaba obuwala nobagamba kati nganze senga kuba eno mu Lost City kino waliwo obwana kati nga kano nkakuyitire jangu senga sooka abeeko byakugamba. Wamma nze sisobola kwegaana. Era nkimanyi nze ndi kwa live era ndi kwa laali. Naye mwebale kujja ne bye mukoze temukoma okwo n'omulimu gwammwe Mukama agongera omukisa bangambye guli kireka nakawa bweyogerere guli around like that kireka. Ebanda nze nalinga ku Y2K. Mweno gyakubira ngo omuziki Y2K. Bisera byamuwo nga mugumenyeka. Naye bwe mbabulidde nga muva ku department eyo Kamuli. Ningamba nedda nino balumba era nino Kamuli Road wali offices ya Black Magic Records. Bajoga. Bajoga. Omuziki ojja gujoga bubi nnyo. Ate nedda mbadde saagala nnyo kujoga muziki ogwo. Mbadde njagala nga ndi mu department mwennyini ku oligi. Oligino nga abantu bakuba comedy ngo bakuba muziki ngo bakuba kidansi ngo bakuba kyennyini. Owulidde bakuba kyennyini. Ngamba kuba kyo kyennyini kuba mbalabye abaana bemwenyina bayinza okubeera nga mwetaagamu abaana abali sharp okusinga ku baana abaliwo. Bano bayinza okuba nga beekwatakwatamu simanyi lwaki. Wadde bagala bakusayininge ojonyole ekiwatu abo. Balina byeboogedde ate nze nga mwana you cannot struggle me when I can't struggle my life. I understand. Nze njiwayo alaali. TV eno gy'oyita bagiriko bagiyita Good Talent. Gamba abantu bagirabe nnyo bagiyita Good Talent. Good Talent TV buli omu agyagale kubanga nze nakato sinza na balimba kikyendi kusaawa eno kubanga bambezezaawo era banfudde kyendi kusaawa eno banfudde kyendi kuba basobola okunumba ne mu kyalo nga neekwesa nze nava n'amasuba ku bata Freedom City. Nkitegeera. Kati eno nazze kulaba ku maama naye munnange ate banumbyeyo ng'ate neeri bajjayo. Kibawe ne mu Luzungu babagaye bannange you people out there. I praise for you people who are there. Not me, but the God. According to Namasuba, Kajansi, Zona, the channel is called the Good Talent. Katwe, Good Talent channel. I'm not the one who is saying so, but God says so. I wish you good life and don't hide your secret. You came to the TV and talk your words accordingly and rightly. Will come. God is the great. Thank you for all. Nebazanyo brother wange Kabanga era nfundikira ngamba anyikire era yongere ku